omuntu wamala okufuna bulungi nnyo obuvuye ng'amaze okunaba ebibatu face ye aginaaziza omumwa akamwa wamu n'ennyindo n'amala n'anaaza emikono gye paka ku bukokola n'amala n'akwata amazzi n'agayisa mu nviiri ze n'anaaba bulungi nnyo ebigere bye olwo nno aba entitled oba aba atebenkedde bulungi ng'agenda kusaala essola oba ogenda kusaala essola otunula mu kibula kibula yewali kaaba ensi yonna gy'obeeramu obuuza kibula yeeriwa baba kulaga nti kaaba eri saidi za wano era position eno mwoba otunula omuntu wamala okutebenkera mu kibula owanika emikono gyo paka ku bibegabega malo kujiwanika paka kubegabega n'ogamba Allahu Akbar eno gye bayita takbira ey'emizizo olwo nno oba oyingidde mu sala ensi yonna n'ebizibu byayo ne challenges zoyina oba ozikuba emabega olwo kati oli mu kwogera ne Allah n'ogamba Allahu Akbar n'osoma ebigambo byennyini ebyo byolaba mu green n'ogamba mpadde nsaboddemu after me bisimillahi rrahmani rrahim pozinga oddemu osome الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ينودوا وملا الى كيسوكا نيو كوبيري وبوينو كونغيرا كوتشي باشيرونجي نيو نيونغيرا كيسورا ايو كوبيري كاتينو توغينا كسوما ايم الى جيكواتي وغامبا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد jiddemu ekigambo ekyo kullu wallahu ahad emirundi kyonna olwo nno buli kiyungo kyonna ky'ogendako oba oyina ogamba Allahu Akbar okugyako ekiyungo kimu era wano womaliriza noga Allahu Akbar ng'omukyala oyo ddala waakoze subhana rabbiyal azimi emirundi esatu n'omala n'ovaayo n'owanika emikono gyo n'ogamba samia Allahu liman hamida era kyekifo kyokka kyotagambirawo Allahu Akbar ng'ova ku mavivi ng'ositoka otereera rabbana walaka alhamdu tugambe samia Allahu liman hamida n'ogamba rabbana walaka alhamdu n'omala n'ogenda ku sujudu kuvunama ng'otebenkerawo ddala ng'omusajja oyo n'ogamba Allahu Akbar ekigambo ekyo n'okyogera emirundi esatu Subhana rabbiyal a'la newokyogera omulundi gumu tewali buzibu n'omala n'ovaayo n'otebenkera n'ogamba Allahu Akbar rabbi ighfirli n'omala n'oddayo buto omulundi ogwokubiri ku sujudu Subhana rabbiyal a'la emirundi esatu olwo n'ovaayo ekyo kye bayita eraaka omuntu bulijjo yeebuuza eraaka yeeriwa olwo neyo gye bayita eraaka okubadde nga wakayingira eswala ng'oyesa takbiira ey'emizizo Allahu Akbar paka waneeno yeraaka esooka w'ovaayo kukima eraaka ey'okubiri kubanga oba oyimirira straight ng'omukyala w'omulabi w'ayimiridde olwo neraaka oba okima eyakubiri okoleramu ddala byennyini by'okoledde mu raaka esooka n'osoma bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin paka kuwala ddaalin n'ogamba amin n'osoma essuura endala bisimillahi rrahmani rrahim kangongere kul audhu birabbi lfalaq nakyo kiddingana ekyo emirundi mingi eno raaka eno aya n'omala n'ogenda ku mavivi ng'ogambye Allahu Akbar era n'omala n'ovaayo eyo nno gye bayita eraaka paka w'otuuka waneeno w'olaba omusajja waali ku sujuudu w'ovaayo nno webeera raaka webeera swala nga yaraaka bbiri ng'ey'okumakya otebenkera n'otuula ng'omukyalo oyo omulaba nga wakoze wakati wa sujuudu ebbiri n'otandika okuleeta gye bayita attahiyaatu mbadde nsaba tugisome ffenna attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu السلام عليك أيها النبي
ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله وبلا لك سورة لك بيرين يوكما جاء وان يتحياتو توك وكسالد النبي إذن قتاندكم مسالدة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قلن أبوس عليه أجمزي أبليش انتو تشيمو كتن لكو كديو نوغم السلام عليكم ورحمة الله نومال نتونا نكونو السلام عليكم ورحمة الله يوني الصلاة ويبيرا يالاكم مكا بيري ني الصلاة يوم ودا وسانا مكا جبايت الظهري يلا كينيا تجزي ولنو سالك بيري نغو تكوزي وتنيا نيو دي ebiri esoka nogenda kuma vivi sorry no tebenkera ngono mchalo no watebenkedde osoma wanu yokapaka wekoma wali abduhu wa rasuluhu nomba noimirira no chimera ke yokusatu no gamba Allahu akbar ngai wakolede dala muntandikwa bismillahir rahmanir rahim no soma paka kwala dhalin na which to nomba no chimera ke yokuna webera yalakanya chechimu ne jibaita aswiri eyoku 10 Neobero nejoita magharibi yesatu yokati ochimayo emu yokano ojisomanga yatulabye ne otuka ku nkomello yayo osoma byonne bigambo byonne biri mu green byolaba wano ne oboli wakati wayo ntegeeza ngo ino kuchimayera akendala okuyimirira kwe bayito kuchimayera akendala then obo komako abduhu wa rasuluhu saba Allah atugase ne bitulide